Tulizukira fe mchitiba cha Yesu kuroru vanyuma. Banamwandu wa mugenzi Paul Kafeero basalawo kumusabira nga buli mwaka kyokka wadde ng'emyaka giyiseewo bukyanga afa. Abakyala bano tebavanga mukya kwekwatirwa bujja nga kino kyeyolekera ku ngeri gye bagendayo okumusabira mu mpalo wadde nga basobola okwekunganya omukolo guno ne bagukola omulundi gumu. Gye buvuddeko ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'okutaano mwaka guno, bannamwandu abakulemberwamu Robin Abisirikirwa baabisaamu engatto ne boolekera e Masaba Nkoko Njeru ne basabira Kafeero nga bali wamu n'abaana be era ne bavaayo nga beewaana nti bo Kafeero tagenda kubava ku myoyo. Beeronda mu bannaabwe ne basaba wamu n'okulongoosa amalaalo n'oluvannyuma ne bagabula ekyejulo. Kyokka libadde teriri busa, ne nnamwandu wa mulongo Grace Babiri omusawo w'e Mulago n'akulemberamu ekibinja kimukkiririzaamu okubadde n'omuyimbi Betty Mpologoma ne bagenda okusabira omugenzi nga bagamba nti bannaabwe abaasookayo baali tebamanyi bye basaba. Okusaba kulembeddwamu bwannamukulu w'ekigo ky'Enkoko Njeru Reverend Father Charles Lwanga Jemba akubirizza abantu bulijjo okusabira bannaabwe abaafa. Jjukira omufu kintu kikulu nnyo naddala mpukiriza kaffe. Sookera ddala tuba tujjukira ebirungi omuntu by'aba akoze. Namwandu Ndagire atadde ekimuli ku malaalo g'omugenzi era ne yeewaana nti yasinze abaasooka kubanga bo ebyokusaba baali tebabitegeera nga baasanyuka mu busanyusa awo n'okukoona ebidde. Ekibinja ekirala ekijja bwe kijja bajja kutambira kokka omugenzi tebamusabira. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.